Aboluganda babukereza nkokola mu kitogo kye kireko okufuza munnawa gambibwa nti yati aboluganda lwe nebedize byebugago mwako kuwedde bano beda bagobirira munnawa gambibwa okulinyibwako omuzimu gw'omugenzi nga esiraje nayo lwe myaka 52 nga beda kushalona bitula ekisangibwa mugomole ebudiope mu district yobuyende busoga nayo Atambuzza banne mayiro siwa mu kikumi okujja okunoonya omulambo ogw'omugenzi embuya mu kitogo beda wagamba nti we bamusuula Bano bazine enkoko enkaze olujjo oluliko eddagala enkumi n'ebitiyo okusima munnaawe abadde alinyiddwako omuzimu obudde abalagirira Bano batandise okusima ekinnya kyokka nga kiri mu ntobazi ng'era obudde bwe basima ate ng'amazzi we gadda kumpi okwagala okubabikiramu bwe bamaliriza okusima n'okufuuza nga balaamiriza ne wajjawo omukazi alagiridde nnyina w'omugezesa mida nabiri okugula emmwanyi ne batandika okuddamu okuyita omuzimu abalina obusobozi obusobola okukola emirimu egyo tebaatugambe wadde batuyitako badduka buddusi Kati watu sekusawa yo kulemerirwa balaja na mbubatu kukira. Na iru azemu na Atambuzza wabetoroze kitogo. Chondanga wakupe miranga nendulu nti irazo dechifo. Echiralo mgenzi weba msula. Obedde abatambula nga bako mu mazzi era nga kibabeerera ekizibu okusomoka ekitogo. Baba de banatira okusomoka kwe kubalaga ekifere ekiru ekibadde ekisibe nti era mwe muli omulambo wana abooluganda batemye emiranga egisombodde ekyalo buli omu alabye ekipeera alowoozezza nti wano we battira ezisabye era ne batandika okukubira poliisi amasimu kyokka negaana okujja omu ku batuuzi yaleese ekirowoozo eky'okusumula ekiveera era bagenze okusanga kirimu kasasiro kino kimazimu abadde basamba ekitogo amaanyi era buli omu agenze ku luzi ne bana buli omu nadde wuwe Tujja siba mu kitoko munonga tunonga kati watubale tusubira omufu tusugudde okasasiro nyina w'omugenzi nabiri alika abooluganda baalumiriza nti baali mu lukulu okuta mutabani we ate embaga esente tekwali nkolera bwereere aye kulwaki ntandika okunziba awo naawe avu empalana ati bugayiga yagala na bugayiga bugayiga niki akutuusaawo bamuyiigira era lw'okumuyiiga mu maani Kigabibwa nti yisaabirye yattibwa omwaka ogwedde mu bitundu by'embuya kyokka n'abula era nga abooluganda bamaze okulumbibwa muzimu ne gubategeeza nga bwali mu kitogo ekireka era we babeera bamusanga ali awo ayemeire bamubuuza oli wano yakuba atiki akaseera kakali kutuukako okunkoolawo omuzimu gujje baguyite gujje gutwogere gutugambe wano Abatuzi b'embuya bagambye nti bano ebantu ab'omulundi ogw'okuna okujja mu kitogo okukifuuzaamu nti era bakooye kubanga oluusi babeera balimba Baje ne balimba limba abantu basimaye basaba na basulano mu kitogo tetusanga gafana twali Motebi Sulaiman ya kusakide gule ino ku Rwabukedde TV